Ssentebe batwala abadde omukaawa alagidde ababadde bavuga wiiti yono era bwatyo n'abakwata amatayo kukakkana nga batutte ku poliisi. Akanyolagano kalabiseewo nga bano bawalira era olutalo luno luyingiddemu n'abamu ku bakansala abava mu munisipaali ey'Enjeru ababadde balondoola omulimu gw'okulima oluguudo luno ababadde baagala okugwa Ssentebe ono mu malaka. Wabaddewo okuwanyisiganya ebisongovu wakati wa Ssentebe batwala ne bakansala ba Njeru Municipality okutuusa lwe babuukidde tulakita eno ne balagira agivuga okugitwala ku poliisi. Bakansala ba Njeru bategeezezza nti tulakita eno baagifunye mu makubo matuufu nga bwekityo Ssentebe abadde talina kugirumbagana. Nina enguudo tufuireku tulakita ifweba bweno. Kale chairman aba mtu fogino nyeri ile yomuidinda eje tulimire ngudu chairman ze chemba demu uza moroke isewo kuva Jinja to here etatambulira musawo etusetia wanene fit was not right abamu kuba kansala abava mbitundu bye Jinja abazo kuyamba ko Ssentebe baninyiza nya abakozi ba government okuddanga okukupangisanga ebyo masako ne bintu bya government ebinokola mu district ezenja olo ato okubigaba mu bitundu ebiralanga tebevuziza kuba kulembeze babwe. So ngengudo deo waifedi tulibubi, dirikutu ononeka kwa bantu waifeba lifu na obubenje. Tula kitajeba abawa, ngerie na eriku kola, tituko vye, tutichimena mateko okuba azika mbe, echo bulido tuazika gana. Aye chikola makuru, tuenu okuba angatuchidi kukuba abantu wabanenia, engude mbi nga balikuvu magana. Tiba vuma inginia, tiba vuma kao. Abatuuze mu Njeru basanyukidde ekikolwa kya Ssentebe batwala kyakoze wakati mu kusaba abakulembeze ba Njeru okunyonyola wa tractor yaabwe gye yalaga. Wano bakansala ba Njeru bategeezezza nti tebalina tractor esobola kulima nguudo mu bitundu byabwe era bwe batyo ne basaba gavumenti okubalowoozaako okwewala entalo nga zino. Wakati amakubo g'Enjeru mavi agajinja mavi kati tractor balina emu tetwagala okumanya ey'Enjeru n'ey'Jinja tulina mugwanya amakubo gonna gali mu mbeera mbi kati baba bavuddeyo okujja tuyamba okutulimira amakubo tuwaba tewali buzibu. Tractor ezamu eziriwo ez'Enjeru nze nange simanyi. Tractor girese ku poliisi y'Enjeru n'alumba amyuka kawa district kwekumu kunya ebibuuzo eby'enjawulo ku ngeri gye yagabyemu tractor eno erina okukola emirimu mu Jinja ate okudde okugigabira ab'Ebuyikwe. Mba baluwa gye wasanyinga olwaleero luno mu kyakuba na bwenfaanana kukikamagana ni tractor ekyo ndikuba nankobere nga n'amazima munambe bwambe tractor mukiisi wa mupaking oba nambobe baluwa olwaleero mu kyakuba na bwenfaanana. Batwala agamba aludde nga yeegayirira abakozi ba gavumenti bano okulima enguudo mu Jinja nga bukozesa obukadde obusoba mu 10 obwolekedde n'okuddizibwayo mu gavumenti eyaawo kati wabula nga bano bamutegeeza kimu nti tractor yaabwe yafa so nga bagipangisa kufunamu ssente nga bakola emirimu mu bitundu ebirala. Waliwo embeera ekuvuga sisobola kuba musanyufu abantu abannonda bonna nga baneesiga nga naye ssente mmanyi ziri ku akawunti ne tractor njirina abavuzi mbalina ate ne tractor nenda bange ekola walala kyokka ate ssente zikere ku makya zideye Kampala kati ate ngamba abantu bange nti aba nayi mutusonyiwe ssente za ddayika apa tetwasobola kulima naye nga ate gavumenti yatuwa tractor neetuwa ebyuma esasula abakozi ne ssente ziri ku akawunti ate ssente zideye Kampala oba Ssentebe ndakakubira. Kale, zeze nsonga ndonga wezitambudde. Mauliri Gambuuze.